Philips exclusive tusinzira kubanga tukuweereza okola chamangu ya subscribing ne wegata ku mukutu gagade oka wetukutusizako ensonga semasonga ne wekanya bichi ebitambula mu gwanga lya Uganda mukasera kano nsobola okugamba ati musajja mukulu bebekulu ye ate munange yetyabide akalimo obuuka oba ate munange akubye jinja mu njuki okusinzira nti ate olutawo lwagudde Klopp Julius Nyonyi adwa ayinza obutamala nako oba ayinza obutamalako na lukale no ensonga zino wezitambula ku side n'ensonga za kasente ngagamba nti balopo abenjawulo ba commissioners abenjawulo abafunya sente bikadde ebinabina wabula ate ne Lopjelos nyavuddeyo n'agamba nti naye wafunye olukaaga ataano kale nno lekera okubanga oninya bampuuga nawe akasente wakafunye era nenyiza nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gattako ne Lopu yennyini okubanga ate munange bagaana abantu babulijjo okubanga bali akasente agattako n'okuvumirira abo ababa bakabye oba ababa bakalidde n'agamba ate bwe baba bakalidde tebavaayo ne babeera ng'ensonga bazoogera ku nsonga zino nsikuletedde Lopjelos nyavuddeyo n'abeera nga naye azambalira oba n'abeera nga amwanukula mu ngeri ey'enjawulo nga yembikuletedde wabula ate nyinza kugamba nti olutawo lwasikudde asobola okubanga tamalako nalo video gye likinge oba ginkonyeremu ekigaliso okubanga etambula okutuuka mu benjawulo bonna bewanjagaliza okubanga ate bekkanya kubaka nga buno bwenkwetikidde mu kaseera kano nga sinaba kubanga nkandika n'akatambi ka leero oba nga nkugirawo ensonga ate munne bebekulu zaleese akansoke nkugirawo ku katambi kano osooke wekkanya omuliro Lopjelos ate munnange gwe wayisaamuko bebekulu mu kaseera kano ng'ayinza okuba atanudde olutalo lwatasobola kubanga amalako nalwo. NBS munkoze bubi nnyo. Ntera okwagala okubeera ku debates n'abantu abategeera bibogerako debate eyo eba ennyumira nnyo n'omusajja yabadde ne chance okwogera si bwe kiri. No, I'm making my comment. That's proves that Bebekulu suppose Let me make my comment. Yes, and for me this is my comment. Honorable, we shall come to you. No. Let me make my comment. The comment Katisaba nesenyonya yogere ekyo kigambya kiwuliro debates wembera n'abantu abategeera bibogerako omanyi nze nasoose okugamba nti segment yasoose nga tugera consultations ne ku mateeka muganda wange ono teyamukoledde nnyo nga byayogera tabitegeera biri mu mateeka kati nensanyuka nti tugendagenda mu segment ey'ebya music nti abitegeera nnyo ebya music naye ate biyingiddemu amateeka kati bwe mpulira muganda wange ono tetuli mu kooti kwogera mateeka we are communicating to people. You know it is hooligans who behave this way. Treat a hooligan is to act like a hooligan. Okay, but don't act like a hooligan. No, but he is already what you see, muganda wange ono gwagamba nti an MP nga Honorable Kyagulanyi yetakkirizibwa kuyita bantu n'ayogera ku politics mbwaliwo etteeka eri muganda naye ye nga ye Bebekulu mbwe etteeka limukkiriza okuyita abantu n'ayogera ku politics kubanga si member wa parliament kati I don't understand where this reasoning comes from. Simanyi teeka lyesigamako. That's why mbadde ngamba nti kati ebya music ajja bitegeera obulungi ne kati azzemu n'awaba kubanga tuzze mateeka kubanga bw'ogamba nti waliyo etteeka nga tolyogedde etteeka erigaana Honorable Kyagulanyi Ssentamu okuŋŋaanya abantu n'ayogera ku politics nti naye ye etteeka limukkiriza nga ordinary citizen okubayita n'ayogera ku politics kubanga si member wa parliament. I honestly don't understand this kind of reasoning, but anyhow fena tusoma bintu byanjawulo simanyi bye yasoma za mateeka ngategeera bulungi maybe luli bwolwo ne muwabula ekyo sijja kidweringa nnyo kubanga ne bwe nakidebatinga naye tajja kitegeera because if he's reasoning that way ngali talina nateeka lyesigamako basijja ku debatinga naye banengenda kubaleka ngende waonere boba muganda Bebekulu okwefuga that's okay. You're very successful naye no information giganye cyane ku flow kamalirize flow yange yeah he says he's very successful and that's granted but even a dead clock is correct twice a day.
Embasi labiddemu akagwali gwa 2021 ate munange Lopu Joyce bwe yavaayo n'abeera nga alevelinga musajja mukulu Bebe Cool ku nsonga ze bali bogerako ku TV y'eggwanga n'abeera nga ate munange amusuula ku nsulubuttu ku nsonga ezimu anamugamba ate munange gwerinde ebyabayimbi ensonga zino tojja kubanga ozisobola kale nno awo yalitalina nakadubudubu kamwinako mu nsonga ezo zibali bogerako okusinzira ate munange zaali zaawukanagamba bino bya politics by'amateeka gwerinde ensonga z'abayimbi wabula ate mu kaseera kano nsobola okugamba nti olutalo Bebe Cool guddewo dotagenda kubanga amalako na olabe amusabula luli nga tamwinako wadde embiranye wabula ate mu kaseera kano bwaba muyingiridde mu nsonga zino osobola okugamba nti akyo atagenda kubanga amalako nakyo kansuke nkwe kubaka bwa Bebe Cool ate munange abu yavujo n'abeera nga ateha ku Lopu Joyce n'abeera nga ate munange amutehako akiwandiise amatugembuzi okubanga ate amuliisengo nga ye Lopu bwagamba soka wekkanya ensonga zino okomawo twengeri kunagaliro Senyonyi teyafunye sente Senyonyi yafunye milioni 605 ekintu ekyo ate najja n'agamba nti yazifunye mu mateeka Mpuuga bwe yali afuna miliyoni zaali bimeka bitaano yabagamba nti yazifuna mu mateeka kati lwaki Senyonyi yakkiriza sente ate yazikiriza ku kadde ak'akalulu n'olabira ddala abasajja abavubuka abataabo nga bawuddisiza bannayuganda naddala bannakampala n'abantu bawano yalidde sente y'omusolo Senyonyi mu bantu baffe abeeyiga era njakubuuza naye agenda agamba ati amuntegeera yammwe kati lwaki temubuuza Senyonyi oba mubuuze Bobi Wine abannyonnyole sente Senyonyi ze yafunye lwaki mmwe bwe baba bagamba Museveni abaleetera sente abaleetera programu za gavumenti lwaki babagamba ne mutazikwata lwaki bo bakwata lwaki Senyonyi nze ekibuzo kyange kiri kimu mwenna bwe munaakiddamu nze ndajja begatako lwaki Senyonyi yakutte essente emiliyoni 605 nga yagamba Mpuuga nti Mpuuga yakutte ebitaano yalidde lwaki Bobi Wine tanyega ku kintu ekyo kati bwe mbabuuliza nti mulwana ki mwegatte ku programu za muzeeyi mangu ng'obudde bukyali muve ku ebyo gamba abavubuka naddala abavubuka kati bano abakyesiriwaza negamba abavubuka beyiga abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo sanyusa okubalaba amannya agange yezeseeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amanya gene ngali wala manetaze enamba yange yenu eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amakaga kolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. abutereevu ensonga ezo nga bw'ozirabye musajja mukulu ng'agamba nti bo banenya bampuuga agattako n'ab'enjawulo abavaawo ne bali akasente ka gavumenti oba akasente Museveni kagaba ab'enjawulo basobole okuba nga bakalya babula ate Lopu Joyce oba bwe yavuddeyo n'abeera nga akwasibwa oluka-5 ate munaye tanaba kuba nga avaayo okuba nga alwogerako mu nsonga zino anenyeeza ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agamba nti lwaki mmwe ate mwogera ku zammwe ezibwa gavumenti wabula nga ate ez'abalala amuvaayo ne muzoogerako ensonga zino no Lopu avuddeyo n'abeera nga ate munnange azikirya alingo bale wandigamye nti abenjawulo babalite banaba kubanga ate babitegeera bulungi okansoka embikugireoko okomawo tengereko nagalero. That some weeks back the 4 commissioners of parliament received a second service award of 400 million shillings each. The 4 commissioners, as we know them, the Honorable Solomon Silwanyi, the Honorable Esther Afoychan, the Honorable Prosi Akampulira Mbabazi, and the Honorable Matthias Mpuuga. This money was apparently intended to see them through the campaigns. And to avoid a paper trail, this money was received through the parliamentary circle. Now, these people, through their agents, have been recently, and specifically last week, been spreading propaganda that I also received a service award. Some of you probably saw those things. Now, this is completely false.
And it is meant to be a cover-up for this second service award that the commissioners gave themselves. Look, even if they sent any such money to my account, I will direct my bank with immediacy to return that money to the sender. Why? Because such under-the-table money is illegal, it is irregular. This is a point that I've made severally. As we have said time and again, if any of these commissioners want to be awarded, and I've heard some of them say former leaders have been awarded, former vice presidents, prime ministers, and so on, let them bring an amendment to the law. We have a law called Emoluments and Benefits of the President, Vice President, and Prime Minister. When those people leave office, there are benefits which they get. So if any of these commissioners want to also receive some kind of benefit, why don't they bring an amendment to that law so that we debate it publicly, as opposed to doing things surreptitiously and under the table? You see also, the former leaders that they keep referring to did not sit among themselves and decide to give themselves money, as these commissioners keep doing. That's one difference. This is a law that was passed in 2010 by the then Parliament, the Emoluments and Benefits of the President, Vice President, and Prime Minister. But also, the awards received by these former leaders were received after they left office, not when they were still serving, like these commissioners keep doing. And you see, that's why even media houses are being hounded out of Parliament today, because of the many ills that keep happening here. When we talked about First Service Award and the corruption here at Parliament, I know for a fact some media houses were threatened, some staff of Parliament were threatened because they were thought to be the ones giving this information to us. And this continues to happen. Abuterevu ensonga ezo nga bw'ozirabye ng'ate munnange amenya ab'enjawulo bwe bafuna ensimbi zaabwe agattako n'okuba ate munnange ye ezize azise propaganda n'agamba nti ezize ate munnange abamusibako matu ga mbuzi ku muliisango byonna ebyogerwa ku Lukaaga ataano ate munnange olugambibwa nti yalufunye tannaba kubanga alufunye abula ate nakkaatiriza ng'agamba nti naye lunaaba luze ku akawunti oba nga kigambibwa nti munnange azifunye agenda kuba azikwata ate munnange azizeeyo mu bunnambiro okusinziira ate munnange wonna gye zinaaba zivudde zisobole okubanga ziddayo ku sayidi ero kale nno ab'enjawulo bali mu kwewuunya Lob Jolson ngattako n'ekibiina kya National Unity Platform ate ensonga engeri zikwasaganyamuko mu ngeri y'okuba nti bateekawo embeera agyewandiise enjolufu wabula ng'ate jjukira bulungi nti n'akaseera kaayitako emabega oba mu ntandika ya mwaka guno musajja mukulu yate yakisindikibwako ku ssente ezaali zisukka mu ezo yali asabye okusinziira ku programs ez'enjawulo zali agenza okuba nga kwasaganya bweru w'eggwanga oba bwe yagendako mu kibuga ekikulu eky'e Kenya wali Nairobi wabula ate bwe yakomawo akasente ako era abeera nga akazizaayo okusinziira wa gye kaali kavudde era obubaka buno mbukuleetedde osobole okubanga obwekkanya nga nzikaatiriza kiri oba nga nkugirako ku kifaananyi kiri owagambye nti ne wanaabazi azirisivinze agenda kuba azizeeyo bunnambiro osaka wekkanye katambi kano okomawo otwengereko nagaaliro. On the side which I lead, the opposition side, and I gave indication that I'll go for one night. I'll be there for one night and return to take care of other responsibilities that I do have. So I did go. Came back, gave a report, interacted with the doctors, gave a report to Parliament about the progress of this member and so on. A couple of days later, I saw a reflection on my account of money. They had processed money for 5 days as opposed to 1 day, for which I was in Nairobi, which I had indicated I'll be going for. But I'm told they were processing for several others, so it was done collectively. I said, okay. But as is normally the case, as we should be accountable as leaders. When you travel, because sometimes it might be you have gone somewhere and then you realize I need to return for some other engagements. You submit your boarding passes. We have an office here at Parliament called the Accountability Office, where those boarding passes are submitted, and so the day is tabulated. Any extra days for which you were not where you were meant to be, they are deducted off your emoluments for the following month. And so I did submit all of that because I said, no, I was there for one night, so I should not be paid for 5 days. But that process delayed. And so the money was not deducted off the March emoluments. So I was told it will be deducted off the April emoluments.
I said, no, I'm not going to wait for that. So I withdrew money from my account for the 4 days, and I went and deposited that money in the accountability office. And I got a receipt for it. Because I said, I don't want this matter to take longer than it should. Yeah, so if you're waiting to deduct it off my pay of April, I'm not going to wait for that. I don't want people to misuse it. So I withdrew money for the 4 days, and I paid it back to Parliament. That's what we ought to do as accountable leaders. Even though, like I'm saying, I need us for, as meant to be there for one. Abuterevu ensonga ezo ngabo zirabye Hello Julius Nyate Munange yali ayina ensonga za kwasaganyeza eggwanga ng'atumiddwako n'ebweruga ng'afuluma agendeko mu kibuga ekikulu ekye Nairobi bwe yakomawo akasimbye oba agansimbye ezamuweebwa mu ezo nga zisukkulumye mu zalina okukozesa yazizzaawo okuva mu abo abali bamusindikidde ensimbi ezo asobole okuba nga akwasaganya ensonga ezo. Kale no mu kaseera kano asobola okugamba nti ye Bebe Cool biyinza okuba nga bimukalidde ku matama okusinziira ku nsonga bwe zitambula ku side n'avuddeyo n'obusungu obw'amaanyi wabula ate mu kaseera kano simanyi wa wayimiridde okusinziira ate Ropo agambye nti ebyo byonna ebitambuzibwa baba n'ebibungeesebwa ate munange byandibanga ate ebya propaganda oba ate munne bamusibako matugambuzi akubanga bamuliisengo. Nakugamba nti wano ku Fields exclusive obisanga newekanya biki ebitambula mu ngala Uganda sesonza aberawo mukubanga mbikuleterawo nnyo konfatizo newekanya biki ebitambula mu ngala Uganda video gilikinge togivaako nga togilikinze oba togikonye mu kigalo esobola okubanga etuuka kuba enjawulo bonna bewandagaliza okubanga ate bekanya kubaka nga buno tewerabira Shekashila Fudembe akugamba nti musaale nnyo mu mbeera okuba nti ajjanjaba agata kuno okuba nti agonjoola endwadde n'ebizu byonna ebyenjawulo ebyolekera mu bulamu bw'osobera nga mukonako ajja kusomera edduwa kitabo kitukuvu kulaninga kyakweseza obulamu ate munanga abeere ng'abuzza mu nteeko.